Ige tuberemu n'obuntu bulamu ng'abantu obuntu bulamu buno eno bujja tuyamba okubeera nga tukwatizaako bannaffe abawerako ate awatalina kubeera nga tusuubira nti no balina kye bayinza otuwa in return. Obuntu bulamu buno eno bugenda kubeera nga butuyamba okubeera nga naffe tukula tukulaakulana omanyi buli buli bw'okola ekintu ky'obuntu bulamu oba ekikolwa ky'obuntu bulamu n'obeerako kangeze gw'oyambako mu ngeri emu oba endala naye alina wajja otutuuka akuyambeko. By the way, ate oluusi tuyinza okubeera nga tubanenya ng'olaba munno gwe wakwatirako ayiseemu naye ng'olaba alinga eyakwerabira kyokka ate waliwo w'atuuka nakwatirako noga yii utyo yono gwe nali manyi nti notasi yanneerabira. So mbagamba nti obuntu bulamu tubukola watali kusuubira kufuna kirala naye nga tubukola ku lw'okulaba nti nno bannaffe tubayamba abeetaaga obuyambi bwe tuba obusobozi tubuyina. Obuntu bulamu kifuuke ekintu ekibeera ekitundutundu ku ffe nga tosuubira obuntu bulamu tukikole nga kiva ku mutima gwaffe tukikole nga kiva ku kwagala kwaffe tukikole nga tukikozesa omutima gumu nga kiva ku nniya yaffe ne Katonda naye munnaaye ajja tusasulamu museera ne Katonda naye aba ajja tusasulamu museera naye buli bw'okola ng'olowooza nti n'ogenda kubeera ng'ofuna ng'osuubirayo okubeera ng'ate obaako gy'ogenda kuba ng'oddizibwawo bambi kiyinza obutasoboka kuddizibwawo naye gwe kikole ng'okikola n'omutima gumu ne Katonda ajja kugabirira.